Ntuuse Bukenya Nelson nga bulijjo. Waliwo ensonga gye njagala twogereko leero. Ensonga ye ya Buchaman okukuba Lucky Giant. Ekintu ekyo kyabaddewo, abantu abamu bakifunye bulala, buli omu akijja mu bibye, buli omu ayogera bibye, naye nga twetaaga ne twebuuza lwaki ebintu ebityo bigwawo, lwaki ensonga eyo yavuddewo yaguddewo ey'omuntu okudda ku muntu munne n'amukuba bwatyo. Nze ku lwange nalowoozezza bwe nti era ndowooza bwe nti nti ekintu kiri kimu njaga. Enjaga yevuddeko buli kimu, eyavuddeko buli kimu kimulaba ekyabaddewo, enjaga teri kirala. Gwe baakubye yavaako anywa, eyakubye ne guruupu bonna baavaako dda, bonna banywi. Ensonga eyo mumugirabye kati, naye nga ensonga eyo ey'entalo mu bayimbi oba mu bavubuka ezze ebeerawo okuva emabega ng'era ekigireeta njaga. Abayimbi kuva dda bazze balwana ekyabayamba nti tewaali nga masimu ga likoodinga. So kati tekinologi azze, buli muntu alina smartphone, buli muntu asobola okukola eggulire ne lisaasaana Uganda yonna kumpi n'ensi yonna naye nga alikoze ali omu. Omuntu eyakwata omuvubuka ono ne yafa gwe batta mu America yali omu. Nakwata ka vidiyo ne kasaasaana ensi yonna. Omuntu eyakutte incidence eyo yabaddewo yabadde omu. Ate nga neyabadde akuba ye yali tamanyi nti nno bamukwata. Ekitegeeza nti n'essimu zino ziyambye nnyo okusaasaanya amawulire. Naye ng'ekigambo ky'okulwana kyava dda mu bayimbi. Beekubanga ebikonde ekiro, beefumitanga ebiso. Rabodabo yafumita wano omuntu ekiso n'afa. Eyo nenne ebanjaga. Bazze balwana ekiro mu makiraabu, ne mubuulirako obuwulizi mu ŋŋambo nga oluusi tewali na evidensi kubanga tewaali nga masimu. Ne kati essimu zajja, buli muntu osobola okukola amawulire okusinziira wawooli. N'okwata vidiyo n'ogisaayo. Y'ensonga lwaki kyawaawazezza abantu bangi naye ng'ekintu eky'okulwana mu bayimbi kyava dda. Ate ng'ekyakireetanga njaga. Ti mu Uganda omuntu okunywa enjaga aginywa kyeri naye ku bifaananyi ng'anywa enjaga n'alaga abantu nti enjaga si mbi era n'owa tabawo kimukolebwako. Aba bayimbi b'olaba abeefuula nti nno babadde banene nnyo okuva emabega abazze banywa enjaga bazze nga balaga abavubuka abato nti nno enjaga terina buzibu. N'abavubuka abato bambi nabo ne bakula nga bakimanyi nti nno bwe mba njagala okufuuka nga gundi nina kukola byakola. Olw'ensonga takweka ki kyakola aginywa lwatu era n'alaga nti njaga nnungi ne mu nnyimba ezimu ne babissaamu nti enjaga terina buzibu nga bagifuweeta. Kitegeeza nti nno ono omuyimbi omuto ajja yenna yenna akkiriza oba gaana bw'aba ayagala okubeera ng'oli ayina kukola byazze akola oba byakola yalowooza nti tosobola kuyimba nga tonywa njaga. Naye neyeerabira nti nno buli muntu enjaga emuwa kiki. Enjaga oginywa n'ekutuma birala. Enjaga eyo gye mulaba si nnungi n'akamu naye ate kubamu nnungi. Enjaga nnungi nnyo ku muntu alina ssente. Enjaga mbi nnyo ku muntu omwavu wangu. Omuntu omwavu buli wonywa enjaga esobola okutuma ekintu ekikyasinza okuba ekikyamu. Omuntu omwavu wonywa enjaga yegwe akwata abakazi, yegwe abba abantu kubanga enjaga esobola okutuma okulya ate nga talina ssente zigenda kwenywesa. Ofuna lo mufuna akakundi k'ababbi ne mubeera ababbi nga mu mulimu guli mugwa gwa kubba lwa njaga. Waliwo beyeebasa otulo ne bawenga buwenzi. Kati gw'onywa enjaga ofaanane ng'oli olw'okuba oli naye aginywa naye nga gwe kuwa kirala ng'ekola eddoboozi. Ate nga abayimbi bangi nnyo abavuddeyo nga tebalina kye bagikozesa era nga bo bakugamba tebakozesa njaga naye nga bayimba bulungi. Abantu bavuddeyo okuyamba Lucky Giant olw'okuba bamukubye. Buli muntu agamba nze nkwadde jangu musitudiyo yange okola ennyimba bbiri, jangu nkwadde serebweziti ngenda kwambaza bino bina bina birungi. Naye ekyabebekulu kyeyayogedde ate kyo kyankizo nti Lucky Giant saa zino n'owoomugamba nti jangu okole ennyimba bbiri, jangu okola oluyimba mu situdiyo yange era bajja okuyimba bijja kuba tebirina magezi kubanga yavaako.
yasese tuka yetaaga okusoko okukakkanya obulungi okutereza afuko omuntu abayimbi banji abavuddeko muze mubalaba abavuddeko olebiragalaragala kati oyavaako musajja yali ow'amaanyi yatudde wansi nga yegalira ng'asinza Buchaman ngali ng'asinza Katonda ekintu ekikyamu nga ino omulaba ina ina agonze yegayirira bwegayirizi bebikulu kiyakoze kyayogedde kyekituufu asooka atwaliwo emyezi ebiri asooka kakkane ajjanjabibwe mainsi zikomewo ng'omuntu asobole okulowooza ng'omuntu abe ng'alowooza ebituufu oluvannyuma akole ebirala ebyo byemuwadde offers endala azikole ki azenjoyinge bulungi ng'ategeera bulungi n'essaawa kakati kubanga Buchaman agambye nti essaawa kakati w'olwawo wano era ogenda mulaba ng'ajja kitegeeza tategiira bonna bonna balalu omunyi w'enjaga y'asobola okulowooza nti nsobola okubuuka enju eno enjaga erina ebintu byetu bamalubimutamanyi ekuwallo n'okola ekintu ky'otandikoze nze nalaba omunyi w'enjaga omu abaali bakola ebikolwa ebitali bituufu nga bali mu kuzannya matatu poliisi n'ejja n'alabula banne ate banne ne badduka ye n'asigalawo mbu yeekwese yateekawo olugala ati mbu yeekwese mu lugalo bw'ati eyo enjaga era abantu bangi bagamba nti Buchaman bamusibe nze ate sikiwagira nakati akakasajja kaako kalema bakasibire ki oyo yeetaaga kutwala kyeyakoze kyebaba bamukola kyeyakoze ensonga ziggwere ku sitesi kweyo bannambooli bamuteekewo bamukube ku kibooko ensi yonna ng'eraba ng'ate bamumaziza wiikisi bbiri nga taddeyo kkowaka ng'enjaga temuli ku mutwe basooke bakakuba ekibuuko nga kalamu bulungi nga kali soba nga tekalina kini kayinza naku ne mukazi waako akitegeere n'abaana be bona vidiyo efulume nti taata bamukubye lwakunywa njaga kukuba muyembe munne kubanga boonoonese balina engeri gye boonooneseemu etagasa bamusinza businza mu pulezidenti ne batandika omusinza nti ojolongo otya pulezidenti waffe ne mukazi we yenaina yavaako eki famiry kati abaana bagenda bakuza bati taata maama bonna baavaako dda kubanga omukazi n'ebyayogera bya kisiru ekibabeezaawo nti kutunda njaye omuntu n'ayogera direct ati mu kamera nga talina kyatya nti okiyitubeezaawo kutunda njaga gavumenti neetunula obutunuzi ekyo kikyamu ate ekyo kyagamba buno ddagala enjaga si ddagala enjaga ey'eddagala yenjaga embisi tekyetegana kubuulira bantu kubanga abazadde baffe abedda bajjajja baffe abedda tukimanyi bulungi nti baakozesanga enjaga okujjanjaba ebisolo era enjaga ekozesebwa okuvaamu eddagala erisinga ne bakozesa njaga naye seene ey'okufuuwa oba ogenda kuvaako eba tekyali njaga egasa eba njaga ejjako enjaga egasa oba owulira nga gweyagala kunywa njaga enjaga egasa ey'okunywa eyakyayi nambisi naye gwogamba nti ogenda fuuwa nfuuwe ate era si kirungi kubuulira baana baffe tulina givumirira nti yonna mbi naye yali mu kulimba ku tivi abantu abawugulaza abavubuka mbu eno simi habo mbu njaga habo yaabo nze njagala kati Buchaman oyo atubuulire bulwadde ki enjaga bwewonya eyo gyafuuwa awo byayogera binebine binna bifuuka etagatwala ku sitesi kuya ne bakakuba kibooko nga tekamaze wiikisi bbiri nga kali mikono gya poliisi ng'enjaga tekali ku mutwe nekategeera ensiwa bwetuuse abasajja abakulu notandika okugamba buno asatu mu bbanga abiri ku nnyama asatu mu bbanga bonna baawenga balinga abaana bato twasanyisanga empumumpu nti nte omwana omuto nga wanaakwata obusirikale buno n'akakutunuzaamu n'agamba nti akuba kati nawe kyebakola n'akwata omuggo n'agamba mbu asatu mu bbanga asatu ku nnyama abiri ku ttaka ebyo obanga mulalu olwo bagudde eddalu gavumenti erina omulimu gw'amaanyi nnyo okusomesa abavubuka okubakakasa nti enjaga
sinungi kubanga abavubuka betulabirako abavubuka abatobe bazibalabirako bonna banna bazibako kozesa enjaga ate mu lwatu kati kizibu nnyo kumatiza omuntu wa wansi nti enjaga mbi kubanga akimanyi nti enjaga bali bazibaza bagikozesa ate ne babeera successful abamu ninga tayera bidenti abali successful abaginywa bo bayina sente ezibaliisa yina alabika kongo omuntu bano beyayigiriza bo ne bawenga natafayo na babu ulira nti haba nangi enjaga sinungi yana sigaranga bakambe enjaga nungi nenga yolo malo kukinywa alie bintu ebirungi yina haba ilano mubiringa gunyirira nyirira muko iranga soro kubira kumbu bantu bano bone babu yengi na dala nenga wachima ino mkama fuli acha ajinyo enjaga kariwe buzibu government mune mjinanye mjinanye mpola ina soka da dala ilu wagulu abavubu kabo nubu nabu ono one sei odo utaku mwimbe muna na umukua nga yaba kuwaga nga yera bidenti na masimu jiegali ilo galabia video umutima negumu kubira kubanga ya teke dendi jiu nye ogumo sui bagwe nye so eche njaga yesonge nkuru yafudeko vrugu oyo ye na teri yo chirala njaga ensonga yokubiri tugende ku katono da chikanga biri mu coronavirus mu Uganda agenda ku wabanga dala ekirungi aleka yagwamu amanyi ninga waba wakutta agenda kutta abantu abamalewo government yagenze neteekawo sente ez'omuntu okwekebeza corona ne kugamba nti omuntu okwekebeza corona giri 2,500 kwana sente ezo zo nyingi kusinzira ku mfuna ya bana Uganda okwekebeza obwekebeza nga tekuli treatment ezo sente zo nyingi naye ate government eze ekikola ku bwereere naye abantu nga bagamba corona mu Uganda talimu kati ati oyagamba nti corona mu Uganda talimu yomwe yagamba sente nyingi kati waba tali mu Uganda atogenda kwekebeza ki kwangu gama corona mu Uganda tali yomwe government bulijje erimba kati atogamba sente nyingi nyeza abantu bajja zisobola waba tali mu Uganda bagenda genda ati nga bakebeza ki kitegeeza nti no waliwo omuntu agenda okulwala asiga abantu nenga talina busobozi bugenda kukola ki kwekebeza teri yomuntu ni wafuna symptoms zinazi uli anti obulago bukazi tete asobola genda kwekebeza ku sente ezo buza abantu abagagga abagala ennyo obulamu bwa kubanga mu Uganda ye wali abantu alwala nawulira omusujja nti gumuluma n'atabako na kyamirinkira n'agenda mu nnimiro n'awona naye nga talina kya ddagala lyakozesezza kati ate korona esi wali ng'omusujja kubanga omusujja gwo guba gukutte ggwe naye ate korona bw'omufuna osobola omuwona naye nga talina b'osiiza abalala so tulemu okunyooma ennyo ebintu bya gavumenti ebya ministry of health negamba nti banaye corona mwali mu Uganda abantu be batebalwadde gwe n'ovaayo n'owakana olwokuba olina ebigendererwa byo tukimanyi nti mwali naye nga ate kyangu nnyo era okumwewala kuba ate mu Uganda era si kyangu kubanga otunuulira waliwo emikolo gy'otunuulira ng'abantu bakulu nga bategeera bulungi babuvunaanyizibwa okuziika ng'okwo buli muntu n'akwata microphone n'agikwasa omulala olw'okuba bambadde masiki zokka microphone egende wa mass of simon negende w'omwogezi ono negende w'omwogezi eri nga nkalu tikuli ayambadde giraves nzi ku lwange mu kusinziira ku kunoonyereza okwange masiki etambuza corona nini engalo ze zisinga okutambuza corona ekigambo kwambala giraves kintu ky'amaanyi nnyo okulwanyisa obulwadde obwo kubanga oyambala giraves kusigala ku giraves ezo n'ojjamu n'osuula nyosanga microphone ng'etambula mu bantu ku mikolo kuziiko n'ayogera omwogezi bonna bonna bajja be batingalo nkalo olusi tiwali na sanitize ate abantu baffe abazeeyi abo tebadda ngulu so twekuume nnyo wakiri mu wiiki nywamu emirundi ng'ebiri kw'esatu ng'onywa ebinimunimu ebyo bitangawuuzi bigali ki ebyo gukinywa obunyi ajje agendera omu nga totegedde naye nga temuwakana nti corona taliimu ye mwali
awo nkomye Bukenya Nelson ku YouTube kwe ndi Bukenya Media ne ku Facebook ndi ku Bukenya Media. Bye bye.